Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, kwaka sigwa kuzigira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika omusomo gw'akadde kano, saba tukole ekikkowe ekya galaxy mwe tutudde nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga ye ggwe kkubo, ye ggwe mazima era nga ye ggwe bulamu. Weewaawo. Akadde kano ngenda kubeera nga nsomesa eri abakuumi b'omuliro gwa kkoba w'amazzi ku sseŋŋendo eno. Jjukira omuliro gwa kkoba w'amazzi gutuweebwa nga ekirabo okuva eri taata waffe omutukuvu Mukasa. Sseŋŋendo Natimba nga weeyita mu kuddizibwa obuggya n'okubeera nga eggyibwamu amayengo gonna aga wansi. Abaagalwa, tuli kweteekerateekera mu myezi gino ebiri egiddako mu makubo agatafaanagana na makubo malala n'ebiruubirirwa ebitafaanagana birala okusobola okubeera nga tuwanga omwaliiro guno n'amayengo gano agakakuba amazzi. Ensonga lwaki bangi mulaba oba mufuna ebirooto eby'okulaba kakoba ow'amazzi mu mataala naddala ag'oku streets. Tegera bangi batandise okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ku biki byonna ebyateekebwa eri obulamu bwaffe ebitali bumwamu n'obutonzi oba n'obutonde. Mukadde kano tuli kula oba tuli kusenvula nga tussa ekitangaala era nga tuyingiwala mu ntegeera eyo etuyamba okusobola okubeera nga tuleeta akatiba ak'eggulu ku nsi nga ye Ssengendo Natimba omuggya atereezebwe era anywere ku mirandira gy'amayinja oba gy'olwazi si musenyu. Omusenyu ogwo gwe twazimbirako ensi enkadde gye tuzze tutambuliramu. Kitegera mu kutereeza kwa sseŋŋendo eno yonna omuliro guno ogwakakoba w'amazzi oba gwe muyita violent flame mu kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala era kya muwendo nnyo nnyini ddala okukyusa ebyo byonna ebyawangibwa baganda baffe ab'ekizikiza bangi bwe bayitanga ba Illuminati. Bangi ku mmwe muli bakuumi b'omuliro ogwo era y'ensonga lwaki abamu mulaba nga mufuna omuliro guno muguwuliriza nnyo era oluusi mugulaba ne mwebuuza kiki kye mulaba, kubanga ffenna yeffe omuwaatwa ogw'amayengo ago okubeera nga tugaleeta mu buliwo ne tusobola okubeera nga tukyusa ebyo byonna ebibadde bizitutooweredde oba ebibadde bitutaddeko olubengo mu lugendo lwaffe. Kitegeera abaagalwa, abaagalwa, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tweggyamu obulumi bwaffe bwonna bwe tuzze tutambuliramu, kisobole okubeera nga kiggyawo ebyo byonna obuwangira obukadde, lubaale omukadde oyo yenna. gwe tuzze tutambula naye mu lugendo lwaffe. Kino kizze kireeta obuzibu abasinga obungi nga bagamba nti lubaale taggwa, kubanga emigigi 10 emabega gizze gikola lubaale y'omu ng'atudde mu kizikiza, naye nga n'emizimu egiddamu okuluŋŋamya giruŋŋamya lubaale y'omu ate eyabasibisa ku njegere. Kitegera abagalwa, bangi ku ffe abali ku sseŋŋendo eno tukyalina emizimu egikyali mu nsi eya Armenia nga gikyakwatiddwayo, kubanga jjukira ensi teggwaawo, emizimu egyo giba gisigalawo mu timeline eyo, era ensi eyo ebeera nnamu. Abamu emizimu gyabwe gikyakwatidde mu nsi eya Antarctica oba Antarctica, endala eya Akatha oba Cedric oba eya Misiri, n'endala nnyingi nga mmu. Mujjukire nti kya muwendo okubeera nga tussa ekitangaala nga tuli mu mubiri, era nga ekiruubirirwa kyaffe kwe kubeera nga tuyingiza ebirungo by'omwoyo waffe. Kitegera, kubanga kino kye kituyamba okusobola okubeera nga tukula busukka kkubo w'ebiro eby'obulumi bwe tuzze tutambuliramu, era ne kituyamba okubeera nga tuwonyezebwa mu kadde akaakaakati, ne tuwonya n'ebiro byaffe eby'emabega, eby'emizimu gyaffe egy'emabega. Obutafaali bwaffe buwandiikiddwamu okuwonawo, era nga buzze bugattaganya embeera zaffe ez'obulumi bwe tuzze tutambulira mu biro byaffe eby'emabega, ne buwangamu obulamu kati bwe tuzze tutambuliramu, obulamu obwawangibwa okuva mu kitambo kyaffe oba gye muyita human ego. Bino twajja tusobole okubeera nga tubikomekkereza. Buli owejjamu ebijjukizo eby'obulumi eby'obujjajjaabo kikusoboseza okufuna ebbanga eriteekamu amayengo ag'ekitangaala, era n'otandika okubeera nga ozuula amakubo agafuga embeera yonna ebeera ezze. Buli w'owanika n'otandika okusomesa emmeeme eyo, n'okola ekyombo, n'omanya engeri gy'osobola okubeera nga weefugamu. Katugambe lwe wabeera nga waliwo omuntu yenna akunyiizizza, ng'olaba ogenda kuva mu busungu era ogenda kwogera ebigambo ebinaayitira mu bwangu ddala, seebikoowe 3 ku 4, ogenda okwogera nga obusungu buggiddwa mu ndaayo. Era kino kye kituyamba okusobola okubeera nga tukulaakulana mu ssenga w'omutima gwaffe, ne tufuna akafaano akasengejja ebyayita ebitakyatuweereza ne tubyejjamu, ate ebituweereza ne tubyaniriza ne tusigala nabyo, ne tufuna obwetengeredde mu nda yaffe. Abagalwa, kino kya muwendo nnyo eri ffe, ffe ng'abantu n'eri sseŋŋendo eno. Enkyukakyuka ekyeyongera okubeera nga egenda mu maaso, ke kadde tusobole okubeera nga tuteeka essira ku ebyo ebituzimba eby'obulongo bwaffe, tuleme kubeera nga tuteeka ssira na kukuma muliro mu ebyo ate ebituzikiriza. Buli kintu kyonna kikyuka kasita owuliriza okuluŋŋamizibwa okwo kutudde mu ndaayo. Abagalwa, amayengo buli kiseera gakyuka ku lw'amakyusa gagenda maaso, era sseŋŋendo mu kadde kano eri kufuna ekitangaala ekitabeerangako, era n'obutafaali bwaffe buli kukyusibwa. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tuyingira mu nda yaffe, tusobole okubeera nga tuzuula akatiba kaffe akannamaddala, tweggyemu enkola zonna ze tuzze tuddiriŋŋana mu bujjajjaffe ezizze zitulondoola mu nnono eyo etali bumwamu n'obuwangiro bwaffe. Ensonga lwaki nzize mbagambanga nti buli kiseera nti ennono ya njawulo ku buwangwa. Obuwangwa kye kintu ekyasooka. Ennono bye bintu ebigunjibwako emizimu ne binonoolezebwa, naye nga tebiri bumu wamu n'obuwangwa. Obuwangwa butudde mu kwagala era butojjera okuva mu kwagala, naye ennono ewangibwawo wabweru w'okwagala. Kitegeera? Abaagalwa, ffenna tulina akakisa mu kadde kano okweyubula, okuleka amazima agakadde ne twambala amazima amaggya n'entegeera empya eyo etudde munda yaffe. Tubeere bumu wamu n'omwoyo waffe omutukuvu, tugattaganye emmeeme yaffe oba obwongo bwaffe wamu n'omutima gwaffe, bisobole okubeera nga bifuna obwetengeredde. Amazima n'ebiruubirirwa byaffe bya njawulo, naye ebiruubirirwa byo tebitudde wabweruwo, naye bitudde mundaayo, kasita okusalawo okuyiga okuyogerezeganya wamu n'omwoyo omutukuvu. Ensonga lwaki ekintu ky'okukola ekyombo oba meditation kya muwendo eri buli yenna omusamize atudde ku sseŋŋendo eno, atudde mu butonzi mu kadde kano, w'obeera nga oyagala okukungula amakungula agakutwala ku mutendera oguddako. Katonda akuwa omukisa, atenderezebwa, agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.